Seba nayo ministry ekola ebigwate biraze oba jita ni mu luzungu disaster preparedness wekityo ndowooza ebigwate biraze naye nga binene nga binene omulimu essala gye tusala nga essala y'okusikirizibwa kw'enjuba essala y'okusikirizibwa kw'omwezi yeyo era yemu yeyebibamba era yeyo amataba omujjo ne gujja ne gwokya ekibuga kyonna nti mbaale yenna yayidde musikedde muto bano abazungu bagenda okukola ministry eyo ffe nga nabbi agitulagadda sallallahu alaihi wasallam lwaki allah tabaraka wataala atuyibamu ebintu ebifaanagana ngebi n'abituweereza aka katundu kaako kasusemu obujeemu gala kuboneza abantu bakatundu ako abanaawona bafune ekyokuyiga abagenze khalas abaabo bagenze era kyokyo kyeyakola n'abannabbi Luutu alaihi ssalaam allah gwatutumizaako nti wa luutan ith qaala liqaumihi atatuuna alfaahishata wa antum tubusiruun ne nabbi Luutu alaihi ssalaam yagamba abantu b'ekibiina kyo obujeemu nga bubasusse bino bye mukola nga bibi nnyo innakum latatuuna rijaala shahwatan min duuni nisa bal antum qaumun tajhaluun ne mugenda mu bufumu bw'ekikula ekimu nga muli babi muli babuyaabuya nnyo siru nnyo okusiriwala n'owuyita ne ku nsolo kubanga n'ensolo tebikola ebyo ensolo teyinza kugenda eri kikula kinnaayo ekikutomera butomezi naye omuntu awunzika amagezi ne gasukka obusiru naye bwe bajeema ne basigala mu buseegu kale ekyafaayo tukimanyi n'agenda abaweereza ebibonerezo n'agenda abaweereza ebibonerezo fajaalna aliyaha saafilaha nabikyusa ebyali wansi nebiddawo ebyali wansi byazza waggulu ebyali waggulu nebidda wansi ebyali waggulu ge maka g'abantu ge gakka mu ttaka fajaalna aliyaha saafilaha ebyali waggulu nebidda wansi mu ttaka ge maka g'abantu nti awadde waliwo amaka ettaka lyagabise awaddewo amaka ettaka lyagabise taki bujeemu zibona abantu bansobera mu madarasa bwe ntuuka bagamba gwena kuddamu bibuuzo gyobeera sina byakusomesa ani yebagamba nti nze ndiwa bibuuzo bubuuzo buba buntu bubiri busatu kaakati eswala eyo baimaamu baffe balina ogiyiga oba baimaamu tebagimanyi nga gwe oliwo mu kaseera ketaka libumbulukuka nga gwogisaala tekigaana ekirizibwa okusaalibwa mu jama ekizibu okusaalibwa mu maka ekizibu okusaalira kinnoomu ng'oli wekkaawo n'ogisaala tiwali buzibu okkirizibwa kubanga ate abali ene buduuda esulamu ina okubanga mugimanyi aisha atunyumiza sallallahu alaihi wasallama ebaali e madiina nabbi sallallahu alaihi wasallama lumu baali yaawe emisana enjuba n'egenda esikirizibwa enjuba n'esiikirizibwa enjuba okusiikirizibwa waliwo nno fesinana ku kitwa tulina kye twali tulabye enjuba esobola okusiikirizibwa tulaba nti misana ne buziba nga tulina okutekako mataala naye nga saawa nga bwe ziraze zino mwenda enjuba n'esiikirizibwa ng'eraga nti tuli munana gwa kiro wali ensi ezimu nga enjuba bw'esiikirizibwa enzikiza ekwata nnyo ebisolosolo n'ebinyonyi na biki ne bitabulwa ate muzibye nga tiri buzibye maama kumbe enjuba esikiriziddwa nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atya nnyo n'alagira bakuŋŋaane ku muzikiti basaale nayegaa muyitirize nnyo istigifaaru allah munyiivu muyitirize nnyo okusaba allah atusaasire atusonyiwe kati n'amataba n'okubumbulukka kw'ensozi neziyiika eno mu bantu simanyi omugga gwakyusiza ekkubo ne gubomola ne gujja ate guyitira eri gye gutayita bulijjo ne gujja gugwa mu maka g'abantu ne gugoya naliko ekaseesi ne batulaga omugga gwaguza
guwanda makubo gago je guita niye guwagira ne guwaguza ku branch we guwetera ne gutaweta ko olo ne gusimba ne guga maka babu guwagwa amanyi kubanga amazi ko kero je ya Allah wama ya alamu junuda rabbika illa hu tili ya manyima je Allah ga ino kuja kweye amazi ko kajeri nga yake tumaluna amazi tili ya una tusindika amazi ko ka ryo je lili ya ready top batabi ya ni nambe judao mazi tili suso kusiga la wana haine mpeo yoka jeri haine njuchi muzimanyi basi tebatia murugiso njuchi hii ngazati wano muziki wano wafago hiyo natiyo jiri yao tumweri jira kovu elera tugambo kusara netugana natulagira matikagi netugana tumweri jira kovu elera inama je tela kisa mawalai kambi wa je wano yimbula njuchi zoka wano masi jiri afu maono ogo kwa nti njuchi za zimu muziki niwezi bata wola hati waka nti dodogo halu ya baloze njuchi njuchi ii wei chichu kuzi wanya alanya ala chitikiza achi webali nyo wama wanya alanya ala olidi njuchi amazi je mumajigalo abebulude cho akijulira tenda chiwakanya chokate banibaba mabembale nabo bachiwa ku bujulizi bulungi nyo amazi je mumajege so kumala we chibuga kiramba na mazi ngataba kutina ko kaga nti mazi nebitu ina kumbiri gwaffe majege esawa joyamba dempeta kumami ya ino mchala wenga babayi bachala family ya mbagaga ya mungulide mpeta anga ya gold ya bayi ni inga temu tuka kulunji temu era ebele nge ya galo kufa moku kwa nga jamba li dao ni ingulumu ya lia aje mmele supu na ajiku onako ni jeva murugalunga tate gede negwa msupu na ajiuta na ajimila khalas mwagule sanda ya juu liyange kilida lakia natuwa nae kachike mmeze gila kwa nchilai kano mpeta mpeta yange njimizo kile angatajitama ya tukireba wana anajifuruma tukireko mudua jido bas nebe tuina kumbiri wafe majiga Allah aso kumala una vyo wama ya alamu jono darabika illa hu teria manyi maji Allah gali nukuja kwa yeyeka ensana fumuzi manyi benjo gire chiga mungu chimpa mungu wana wetu kubi manyi Litingui. Litingui. Ulunga lulinga lufaransa. Litingui mumanyi. Nga yemu sindi semwebaka. He? Temu satira mwena. Chichi, litingui chatukula wano vandangi. Edo na yu jiri jiao, tali kwa tangako. Asio kusawu naruweze chivuka kiramba. Okumanya litingui tasaga, nevi surubi satira. Ente mbuzi mwanada wama ya alamu junuda rabbika illa hu tiwe manyima jege alina Allah yekaika ya manyama jege tuweta kachinene nyogo kukumala wakati wekati mchajari atude wansi mukasikirize ke waka mrujia walue mtugwa muyembe fene wayari abadde china kutukajo fene mumanyi naja atula wano halas yali azito wanyo tula mtuzi wa nabe atude mukikize wansi wa muti vene ya musimba era mulya bulijjo mugire mulabo bayengedde wali itwingi yali amulumye kondoza najja simatuka yo vene ngwenja kugoba wa nage ngwenjo gire kiganda ka ebibamba ebigwa tebiraze bobanga mufunyo mukisene musala mujama alhamdulillah Nolo kwanti embereba ya kazigi zigi duka tewasi wakubawo chichi jamaa
timuje ku muzikiti ababa tuliranye ngabo tibaina nyo buzivu basi tusa okusa okusa batusabira Allah atugirewe embeera tusoma tukuba takbira tusoma al-fatiha ngabuli jobwe gwayo bitongera yesula nira kuwe bapanvuko kumpingeta lauya tusoma chiwanvuko bwetuma lilizani tugenda ku mavivi سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله من الحمد ربنا ولك الحمد نتدمو الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم نبواكو نتدمو نسمي سورين دالا نيونغا مبانف نتدمو كما فيفي سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله من الحمد ربنا ولك الحمد كان يتوغينا وانسي wansi wa sigaranga uwo nziram eyulakim neyo kwetu jisala wetu tyo abe budude bayina okubanga jimanyi era zinaga ibantu bayisa nti batugende budude nkuba tetonya jamani mba temutola musizoni yenkuba fetu tyayo baba bere tuti ladale budude bakulaga ebifanyu ganti kino kikiba no kibaliko banafu Ejo utekedwa okubanga ogimanyi yaddala awangalira mu kitundu kino njiddamu tugambye bayalaka mmeka ekyenjawulo kyerina buliraka mulimu alifati hezi n'ogenda ku mavivi emirundi emeka yeswala yokka eyawukana ku swala ze tumanyi bulijjo ey'ebibamba omuganda abiyita bibamba ebibamba bibeera bizibu problems naye lwakuba byo biba bizuse obunene Omuganda yabituma biki ekyo akimpa mu lugisu ngenda muwe ekirabo ebibamba iiya alende nkulutwe omukisa gwenina library dictionary ndi wano dictionary gumwero bakigobye kiri bakigobye gumwero dictionary yange bagisazizamu bagaye nti abamba bifu kumwero kumwero kyeki akakyabaga n'okufiira omwana wange beera kumwero singa omusajja waka mu famiri y'omwana afa bakita kumwero kiyanga kakati kiri bwe kiti bannange okufiira omwana maka ge ekyo kizibu tulifena naye mu luganda kye bayita eki abaye tuli wano mu Luganda kibaita ekibamba eba problemu nga nene nyite manyina za bulijjo tetera kusangika niyo okufiira omwana ekyo si kibamba ekyo mbeera ne wali bujuzi bafya n'abawali bafya n'abaali bafya naye ebibamba ebeera mbeera nga si ya bulijjo nga buli agitunakaga nti bana kino ki kyetuliko mbadde ngamba mu lugisu kale etuvuddeyo Rifena yeswala yokka esali wange enali fatiha bbiri mulakaki bwe yali fatiha weggwako twongerako essuula nga mpanvu mpanvu bulungi ddala netugenda ku mavivi netusoma ebyawo netukomawo netuddamu alifatiha bupya netwongerako essuula endala nga mpanvu bulungi netugenda ku mavivi netukomawo awo netyoka tugenda wansi naye wansi eri wasigala nge wa bulijjo sijudu bili ne byawo nera akeyo ku wetudda era tukola kye kimu era alifatiha bili n'ogenda ku mavivi emirundi emeka ne samia allahu liman hamida bili mulaka kiki eyeswala omuntu awangalira eno ateekeddwa kuteekwa kugimanya kubanga tujja kufuna mukisa kwolwo imamu kubeerawo embeera tabusi tujja kufuna mukisa kwolwo kubanga abasiraamu balala lumali kuduka duka nga gwosala eswala eyo bw'omaliriza ng'owanika mikono kusaba Allah tabaraka wataala kubaggirawo ebibamba ebira byabaguddemu obwetegerekezi nyangu nnyo sinzibu obweyongeddemu butono ate siga nti bulina we bufaanagana yeswala yokka yakula bwekyo era yesaalibwa ng'omwezi gusiikiriziddwa era yesaalibwa ng'enjuba esiikiriziddwa era yesaalibwa ng'omugga gwawaguzza ne guyita ewalala gye gutayita bulijjo abantu ne bafa
ensozi zaabumbulukuse, amata abantu ekitundu kyonna kijjudde mazzi abantu bafa, esale eyo eyeisonga eziba ziguddewo nga zisusse ogwa bulijjo. Mbeera neba nebyo tugambye nti Allah tugambye nti wama nurusilu bil ayati illa takhwifa, ebyo bibasindikamu mu nti muve ku mazambi. Akatundu kaba kasusa obujeemu, akatundu kaba kasusa okukola mazambi, akatundu kaba kasusa okujeemera Allah nakakangamu musobole okudda ku mateeka ge janda jalalu. Nebaza nnyo oba twebaza nnyo abayizi baffe abatusomako endakira. Mbadde nakatuuka awo ne wajja omwami n'agenda akaba maziga. Nembuzo okabyaki, nzibadde sisula nti ndikulabako mbulamu wange, bulijjo nkulaba no ku ssimu yange. Nemugamba ekyo sikinaako buzibu. Amaziga go gaaki? Naŋŋamba nti gasanyu. Omuntu omukulu okaba amaziga kyakusaaga. Kati adde ampadde engalo, naŋŋamba nti oba okkiriza, oyinza okukkiriza ne nkuba ku kifuba. Nemugamba nti oba osulamu na busuuzi jangu obuweere wano mu kifuba. Kirina buzibu ki? N'agenda mu kifuba muno n'abeera omwo. Naye nno bambi nga nange sina kye nnina. Tufaanagana. Ffenna tunoonya kufuna jjana. Nga bw'onoonya jjana naffe bwe tuli, tewali kyanjawulo kiri awo. Ekyenjawulo ekyayinza okugamba nti kyekiriwo, hadiisi bbiri ssatu ze ntulaano ne mbagamba. Ebirala tweffe bamu. Ffenna tuba masiikiini, tunoonya kyakulya. Kati ennaku zino tumutunoonya bufizi, buzaayo bwana. Oba gwe wazizzaayo, gwe sinazzaayo n'akamu. Nisa Allah atusobozese, ate ng'ajja tusobozesa. Kubanga yabatuwadde tuzze tubatwala ku masomero. Leero bano mulimu okuzzaayo Allah. Abaana bafaanye abazaayo ku masomero, Allah tabaraka wa taala era ne bulijjo yabazaayo. Leero banaamulema. Kale ebigambo byange bye njagadde n'okwebaza abayizi baffe be tusoma nabo bulijjo ku mitimbagano, Facebook, WhatsApp, masimu, sanga olinga alina akasimu kati ni bwe kati naye kuliko emisomo nga 50. Naye ekikulu kye mulina okumanya bannange, si kuba na misomo mingi ku kasimu kuno. Onsi emimu kyoyinaono nti wallahi olisimu eno ogiraba nti nnako emisomo gyegigenda 50 nga mukyala kyokka nga wadde omuyise nako nga tumanyi nti musiraamu. Talina kiraga nti musiraamu. Si kwambala, obugoye bwonna bumpi, omutwe gwonna gufaanagana nga bwe gufaanagana, naye ng'agamba alina emisomo gyakyeyune 50 ku ssimu. Kati kikugasa ki? Si kuba na misomo mingi ku masimu, wabula kussa mu nkola by'osomye kyekikulu. N'oba tolinaako omusomo ku ssimu, naye gigenda nga mu kinaana giri kuno. Waliwo ŋŋambye awo nina bisatu, n'emisomo gyo 13. Mbeera n'emisomo gya ssekagundi nga 13 nga bwe bakutunuddeko bwe bati gikulabikako. Naye aweza misomo nga 13 nga oyinza okoza ndoza Peter awona kugamba assalamu aleikum n'olw'okumanya nti wa umma. Ya Allah shugamu Qur'an walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Singa mwana adamu yali akolerera ku ebyo bamasiika bye bamugamba, kyekirungi gyali n'okunywerera mu ddiini. Naye tuwulira biwulire nabisa ku busimu bwaffe tetubikolerako. Okuwuliriza emisomo emingi si kyekikulu, wabula okussa mu nkola kyekiki? Naye oba owulidde kamu n'ossa mu nkola, osinga awulidde omwenda n'otateeka mu ki? Mu nkola. Awulidde akamu n'akassa mu nkola, asinga awulidde 50 nga talina n'ekimu kyadde mu nkola, kubanga tebimugasizza. Tuli ffenna? Weegendereze ng'owuliza emisomo Allah ajja kukubuuza. Wa downloading emisomo mingi ku ssimu, Facebook, bla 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 bla, jagaza ki? So kuteeka butesi muli mu ssimu. Wadde ogamba kino kuno. Ng'eruwa n'eruwa gyensu. Balagirira weziri. Abayizi baffe bakimanyi nti ffe tuba tusome aya Qur'an tukubuulira linnya lya suula.
So sinti ya 18 ya 2 ugende zino sule yo negweko uja jisangamu tinebera bakalat eh bakaliri mukachi jisomo jimaleko bakaliri mukachi wowe na aya jono nyamu bakala soma yo negweko kati zibwo zikiza azensumye wanuzo na kuena tandise yo soma je nkubulije sura mweli kasunga ndi wasome bweti nganga nti eliwa wasome bweti eliwa na ogira jukiramu aya to fine to wali buzibu nze jo jukira nga nkuwa okay na kamera na fik mara za kila kai ah obuta mara ndi kude bo bo wagende kutta bo ine shukuzo kiwandi abine bilwa mibimara na mshende yuzi soka kila mauza gamba nti okuisa emikono kibibatu mufesi kumema lezo kusumeduwa kila mula chita mbusilamu ati chavao kuisa emikono mumaso techili muibada chivuma loku sala wama zoku saba isa maso tewali uja chiva wabula chigamba chama nyi kwako mubayi nange emizikiti edde emizikiti yabanga jataka insiaiti nakula nongwa nabi sallallahu alaihi wasallam nyini basayanga musenyu awo nabi sallallahu alaihi wasallam masjidie wansi walinga omuchi nga tibaina sementi tibaina biwempe tibaina talazo wa detailo wabiranga omusenyu wansi kati mugenda okumala okusala nga fesi ekoze eki ngono okusimula mu omusenyu so sinti kina akakwata ne swala oba n'okusaba na baraka mbalo kiki kibuzo kina linki zero mkowani msilamu mlada agamba ti mwembanga nari mpayezi dua wawe nanga mwembanga nari mkoze kushiriki wane mpwari huwa msabu na ya ati msabu yoyo nendi kai banja mfanyuma nensi jukila nensi la mkamu wangu ibanja lino kola ntia ndisa sura nilo mwa sente ze uwa kibuzo kibyunda mu byamakuru inyo bitagisenye n'iki cyashuma nzo mpe bwibuzo amusasure agenda amusasure sente ze ziyakorerera wade guwavayo na nga ganti yali anyo mwengedda ne na asira mu kanenga ya asira mu kira abibale wali bambanje mtu abuja benga munana kwa nchisi zinafasi chali mu nyuwa mwenge temunza njira na konzi na asira mu fati tuwe tukubanja onye chupa za fimunana wana tukubanja senti hapa aino sasure banje lio si gamanti asima okunyo mwenge wabula bali bajagina wa mwogera ko tumula bila uya genda muziki kusara ni yadi azama nye senti za mwuda bila ukwambala kanzu ukwambala hijabu na imu kazi mchi mwuda azama nye ya yasama nye mtuwa uja fimunana yitumubanja asasura kumechitiba che asasura kumechitiba che umisira na kibuzo kirala abuza gamba nti bwe nzuku kekiro ne njagala nsale ku tahajjudi naye nga ate nina janaba ate ndi kukyokufuluma ebweru nzikiriza okuba tayamuma mu nsala si kirungi kwebakana janaba si kirungi kwebakana ki janaba si kirungi kwebakanayo esaana n'ogijjawo bwe tumala okusamba omupiira tugenda bugenzi ne webaka twasenyanga omupiira edda nga tuli bato naye ngaona kuna banoleka okola ki ne webaka bwebaka n'obulungi era obeera fresh n'okuzuukuka kwanguwa mu hadithi ya Umar ibn al-Khattabi sallallahu alaihi wasallam yabuuza nabi sallallahu alaihi wasallam ayarukulu ahaduna wa huwa junubun qala na'am idha tawadda'a falyarukulu rawahu al-bukhari wa muslim Umar ujeno wali sabalwanyi finagwe tumanyine talwana ne balwana yabuza nabbi sallallahu alaihi wasallam ti ummuffe yibakanga ina janabba nabbi nagamba ti akizibwa kwe bakanga ina janabba singa afuna wuzu bamalu funa wuzu agende yibake abategede kategeziza bamalu funa wuzu agenda kuleki ningo mtu ina janabba umanyi bachaito funa wuzu
abate geza kunaba yina na afrani chichi si shirungi kweba kana jana ba umbiriguwa nubu kwa utaimuzinga 5 bona bako jana ba nubu wako okendezo kwa uovo echikuli siyo kumanto jazu kabungi mwechiba angati chiganye ngatoja kusura kunaba wena mobili wakili ifuna uko uzo yesu ala yoka osigazo kunaba na chobe chiba chiganye nabako ebife ibadde bize mukisawe private parts ezibadde bize nyinyo ezikozesedwa nyinyo mukisawe zinabe kozo zokka nenga ombiri go gugenze ko kutuzi amakuru ekyo kirimo ebifananye bimeka bisatu ekifananye kisoko kuna bajana bayo nabulungi nga we somesebwa bwe kigana funa ko buzi yoke esala yoka bwe kigana nabaka ebyefo naye nga mu byonna ekikulu omubiri gwogenzeko ku ki kutuzi Allah yakola amazzi galina ekisakiri nnyo gye tuli ate nga gamutawana gamalawo ab'ebuduula n'ab'embaale ate bwe gamaliriza tugeetaaga okuganywa era amazzi bwe bulamu naye ga mugaso nga matonotono bwe gasuuka gonoona tulifenna amazzi olubeerera era kyola Allah bwe yali ayogera ku bulamu buno obw'ensi example yajuwa ku mazzi wadribi lahum mathala lhayati dunia kama in anzalnahu minas sama basiigire ekifaananyi ky'obulamu bwe balimu obw'edduniya bufaanagana n'amazzi lwaki obulamu bw'edduniya bufaanaganye n'amazzi abanywi batuwa ensonga lwaki Allah yafaananya obulamu bw'edduniya n'amazzi kitegeeza ki ekisookera ddala amazzi gagasa ga kigero nga matonoto gakola ki bwe gasukka gonoona bwonoonyi n'edduniya bw'etyo bw'ojagala ennyo owedde anti ojja kubba ojja kutta banno oyagala kiki oyagala kiki sente ojja kutta banno ojja kulimba ojja kukola n'ebitajja nzimba ennyumba ennene ngula emmoloka ennene eyo duniya edduniya ebeera ya mugaso ng'ojagala katini bw'ojagala ekingi owedde ekosa ge mazzi gagasa maki matono bwe gasuuka ate gaonoona bwonoonyi tuli fenna ekyokubiri olubeerera omwana adamu yatondebwa nga kasitabbira mu mazzi tadde kufuna emirembe alina kuba kungulu waago tyokemu oti mazzi obeereeyo nooba nga gwesinyawo okuwuga mu nsi yonna nezi awaadi zonna gwaziwangula ez'okuwuga kasitokayo bwoti toba na mirembe n'edduniya bw'eri kasojikamu bwoti mu kujagala toba na mirembe era bonna abantu abaagala ennyennyennyo edduniya bakuuma bakuume batambulira ku bugombe kati nga wano wano obeerayo asikaali ne wano wali asikaali waliwo n'abali wabweru bakutte ebibundu nini nimala osembera bwoti mbu omuwa omukono kasi tojagala nyino gibbinkiramu bwoti tofuna mirembe gwekoza egyo mirembe nnyo ababula babakutta ebibundu ate nome tobeegomba naye kyoyegomba okimanyi n'okuvaana agenda akunkumule bano bonna balina okumanya bonna bosaabira kugenda kufuuka bosaabira kugenda kufuuka mwetereeza naye kati wano nze nyimuka mpolampola mulowooza oba ngenze kukwata ssimu buli kyonna kyayagala okukola alina otegeeza baluwa bayinza okugaana nalabako omugumu bagaana bagaaga nti bane yagamba kawe tugenda okuyita waliwo munange twasomako naye dda mukyameekawo mubuuzeeko security tetugyesiga tugenda kukyama bwawo bagaana tetwakebeddewo naye kati nze basaba munaana gwakiro nga nkyamiwa mukono nze kyeyuna enjala kuba kusalaamu kasi togibbinkiramu bwoti odayo kufuna mirembe kyokka ekyewuunyisa ffe Allah bawadde emirembe twegomba balya batagirina be twegomba omwana adda mu bintu babitegeera atya ife atuwadde emirembe woyagala wonna olyawo yitasobola kulya buli wamu kiki obutwa bungi nnaku zino omwana nga obutwa
ate fugu twegomboye tasula kulya buliwamu tasula kunywa buliwamu sibulo munte sawa zagala za tambula gunubuka ku 10 nemwe ze kino tambude ngenza anya kwata omwana adamu Allah gana muwe buli kimu kyeyetaaga ekyebbeeyi nga yegumba biri ebitali bya bbeeyi ate nga ye bimulabikidde nti byaki sekakitu yagenda natuwa ekizampu ezeewuunyisa waliyo abantu nga baba agenda kwebaka olujja sibisawo kasumaali ako naye ng'abalala kubako njegere n'ekkufulu eza sitiiru nga n'amagye bwe lugyegali kati ku bumbiri yani n'emirembe wanje owa kasumaali yalina emirembe teryamunoonya kasumaali bwe kati kagira bw' ati nayeba ku tulo n'afuluuta nga talina na buzibu naye ate oyo amanotekako okufula eza sitiiru n'enjegere munaana n'abakumi gye bali nezikamera ate era amatu gasula bweru buli akakoona kikimpulidde ekyo buli akakoona kikimpulidde byonna byonna ebyo weebiri asula awuliza biri bweru allo omulabi fe ate bali betwegomba fetwegomba baluwa bali atuwadde buli kyassanyu buli ekikuwa emirembe buli kimu otuukawo mubuwoteri bwawo bwokyama mpayo katogo kankumi bbiri mu bisatu nga basina katogo kafe ngaolyanga ogenda oli tasobola alwala n'okulwala akaka bbiri mu bisatu n'akabya dwaliro فَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ الله يقول لي بيقول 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 gagasaga kigero bwokayo wedde ne dunia bwetyo ekifaananyi ekyokusatu ku mazzi amazzi bwoba otegere obulamu bweddunia eno otunulanga nga enkuba etonye enkuba etonye oluguudo ebisooto amazzi newayita mmeka gagakyaliwa bwe bulamu bweddunia omuwala muto munyirivu muzibu alina figa wayita mmeka ngaga nti oyo omuwala yali mulungi oyo gwolaba nga kati bonyuzaga nti naye bano biki byayogera oyo afaanana bwatyo kiba kituufu aba yali bwe bulamu bweduniya bulinga mazzi bwe gatonya newabisiwala n'ebisoto naki ozaliwa tebagenda okubeera kaako ennaku ezi nga tukakasa nti yali etonyekaawo zimbuziza nti eno yebuduuda gye tuli nti kano akasana nga kabookyeza nnyo naye nga totubulira nkuba ffe zitwagala nga sina kyendaba ndaba musana mwereerewa naye nga yatonyako wano si bwe guli nedduniya bwetyo omuvubuka omuntu omunyirivu newayita mmeka akaali akasusu nga nkanyaanya ezaali enviiri enzirugavu nga nvi joint sezali namu nga zimuluma mugongo enkizi munumuna munuma muno ulia magumba mama ulia magumba ulatula buli wamu wanuma naye ng'oyadde muvubuka jjo nga talina wakamuluma nako yensonga lwaki atugamba nti basigira ekifaananyi ky'amazzi ekifaananyi ky'edduniya kiringa mazzi allah tulaga nti wadribi lahum mathala alhayati dunia eyo ayi eri mu sula nyingi ojja gisangako mu kahafi ati kati lwaki wedde ozimbuuza nga ozimanyi weziri kati yagimpadde ate neziri gwe jjo zituwa tuli fenna atulaga ekifaananyi ky'obulamu bweduniya bulinga mazzi tegakulimbalimbanga nti awo weegali naku bbiri satu ojja kutulaga nti wali amakulu n'akanyiriro tekakubuzaabuzanga mutabani gwe nolowooza nti ojja kubanga naako akasikiini enkya kasikiini mu myaka munaana nga kaba tekyafaanagana nga bwe kaali luli gigenda okugwera mu kumi n'egi ng'emyaka olina gyogera bwogezi hafe nga tutabanga ayingidde anamu etaano tibatereyoza sinagiweeza
ngenda bugenzi mwasa tumwe tano sikini esuma mirala tugamba mirala sikini yagira miaka miki bombuza na yagira miki aganti alaika alimba niyo nulisa bata alimba mebulamu buno we dunia amazi gakusi Allah yagatu bila kwenye chifana nyotula gulamu we dunia uleme tumaramu tebuli wo ha ngena nusuma kumbitabo oyogundi yaliko president wejindi yafuna wa president nga muto nanga katyalirida ali mutaka kati bya mugaza ki bili ate waliwo ebigene tuga saidini na nambara kula ufika a ekibuzo kino sheka ta kiddamu emirundi n'emirundi naye ndo ezabe kutudde abatava ku mitimbagano sheka ekijja kushiba gira Muslimu abuza nti okusalira ku misale giriko kaaba kirangulwa kitya mu Bisiraamu ayogendeka akagamba akagamba nti baimamu bakuba tusaliza ku misale nakwegiri kaaba kirangulwa kitya abamanyi balaba nti okuwa ennyumba ya Allah ekitiibwa si kirungi okuwa ennyumba ya Allah ekitiibwa kaaba togirinnyako tolinnya ku musaalo ennyumba teka kutaka olaba tebatukkiriza kunkumula ng'otunuzza mumbali ekibula okunkumula nti otunule bwoti mu kibula nabyatugamba sallallahu alayhi wa sallam idha ataitumul ghaifa fala tastaqbil qiblata wala tastadbiruha walakin shariqu aw gharibu obanga ogenza okumala ekyetaago kyo totunula mu maaso totunula mu kibula oba okubayo omugongo tunula saidi eno oba endala ihtiraman li baiti llah okuwa ekitiibwa ennyumba yani naye okuva notuuka emaka oyitawo wano ewali kaaba lugendo oluwanvu naye tulina okuba nga ennyumba ya Allah weebwa ekitiibwa si kirungi kusalira nga kweri ate ye Sheikh Ibn Baz yatugamba nti muzimu ku fitina ennene ez'omulembe guno fitina ezize nga z'amaanyi zimuyisaako amaaso abaana adamu kulinnya ku mukeeka akuleka ekifaananyi ky'ennyumba ya Allah yaga fitina nnene nnyo obanga akakkanya ennyumba ya Allah kati kambabuuzi na singa bawanika ekigambo nti Allah niwakika ku mukeeka ogulinnyako era nga tukutenda eddiini na n'ekigambo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waliwo omusajja mitanga Muhammad Ali yali boksa yafa yali ava mu Amerika eyo yakuba ebikonde mu nsi muno okujya obimalayo bamitanga Muhammadi Muhammad Ali mbinyize badde manyize mbinyize tibasobola kuwulira ati basobola kuwulira nze eddoboozi yange tini gwe eryo ligenda wala nkwemu tuba tumaze olwo kimala ekyo tubasize jenezeta tumalina jenezeta singa bwatugya nireete yange nalijja nayo mumotoka yange okay kakati bannaye nga tumaliriza nze eddoboozi yange tono eddoboozi yange eriki neetonda bannaye eddoboozi yange terisoka bwengezaako okwogera ennyo nyinza okumala wiiki bbiri nga nalwala bulago kasitangezaako okuswekinga adoboozi ne njogera nnyo kindeetera okumala emiwiiki endala ezi ng'obulago bwalwala ntudde butuuzaako bumale okuwona ate nga emirimu gyange gyonna gitambulira mu ddoboozi naye mbadde mbaga nti Muhammad Ali yali akuba bikonde ne bagala bamuwe ekirabo ebagaba ekibala bwe mu Amerika bakola amayinja nga gakulinnyaku bagalambula
nenga baga sibawo akaba ba president abafuga na chini baga sibawo wansi nabaganti nzilange nze timu wandi kaudi yakubanga manyaga mulimu ya nabbi sallallahu alaihi wasallam twajadiri nyako temumpa kubanga mugendawo baba gulya muyingira muri nyako styles gaba mayinja temumpa mubireke kubanga manyagange mulimu ya nabbi sallallahu alaihi wasallam atibajja kulili nyako katika goli nyako kaba era olushiko nelutula nuga nti umana atukubira nye ngumi tetuliza butamuwa ba muoneka kutsenga liwali waguru aliwo bwo naba nabali wansi yali waguru wali wati yekabwo yeyekali waguru abavuka manyo kunyiga ku Google kwe biri ku internet yali waguru wati niya ganti mumanyagange mulimu ya nabi Muhammad ate bali nyawo nebigato elo telili nywako niyo Muhammad yali babalu anile linya ya nabi Muhammad bali medidi nyako zera kisiranira kaba yali musajja mukubi wa bikonde ate bakubi bikonde mbaba nyo lisi bateka muwa nera amagezi gasigala kugamuga nti eri linya tibali kola ki kubanga ya nabi Muhammad zingawachi lachi kukizo kulinya kuchifana cha kaba nenga Muhammad yali ya nabi bebamu niya ganti mulimu wakati mulimu ili ya nabi sallallahu alaihi wasallam ili utelika wansi obo munyomye bali linya ko batya basika afirishaliza ku misalo ejirike ifana nyi byakaba gwegendo omuguli ogutali ko gumuwe mwe guli gujeo nabade ke mbali yone guli omukeka ogutali ko kaba gugu no guli gujeo aba mtu bana kitegera twali buzibu sigante ina kitegera wawe there and then ene faba mtu labanga guleke na kujja kumao bane tujja kusaba tukomao insha Allah intiwa okoso bulago buno atenga tye na madarasa mala manji bisodo okubanga tubyejukanya alhamdulillah tuli basimu nnyo kusinkana baganda baffe abebududa atenga ebududa yimu kubifebiramu obonero bwa Allah obolwatu bwino okutunda ko bwoti notegera nti Allah jali kubanga uli okugamba nti fe ntumaziwa n'emyaka n'emyaka naye ate olusozi lwavuddeyo ne lugjeni naye tubaliwa n'emyaka batuzalya wano netuzalya wano netukaddira wano netufuna n'abazzukulu kati naleeta yoyo Allah tabaraka wa taala rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa salli allahumma ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.